Why Sweden? 도아치 스웨덴이 어느의 에데미사야 어머니 사로이 카랄라로 난니니 부이노 omusajja yaliko presidenti wa Uganda ngakati mugenzi omugenzi Milton Obote yali abeera Sweden wekoledde video eno presidenti wa Uganda presidenti Yoweri Kaguta Museveni yali abeera Sweden omusajja akyasinze okubeera celebrated mu music industry wa Uganda omugenzi Fire Bongole Lutaya yali abeera Sweden omukyala akyasinze okubeera celebrated mu baddugavu bonna ababeera mu Europe mu music industry mu Uganda bamuyita Sabena Dumba abeera Sweden omusajja akyasinze okusamba omupiira mu Uganda Cranes essaawa zino yakoledde video eno bamuyita Abdul Lumala abeera Sweden omuvubuka akyasinze okuyimba kati oluyimba olukutta Uganda olutwalira Uganda ku bunkenke ebbango naaliwanika ntiba nange naaliwanika jokaba nange waliwanika bango ntimama naaliwanika abeera wano e Sweden ba bloggers number 1 number 2 number 3 number 4 number 5 babeera Sweden omukyala akyasoose okubeera minisita w'ebyobusuubuzi mu Uganda maama Amelia Ani Kyambadde yali abeera Sweden banange twaliwanika omwami super minister Amama Mbabazi yali abeera Sweden banange twaliwanika ebbango tebbango twaliwanika na Swidi nte Sweden twaliwanika nneebuuza imwe bannayuganda ababeera mu nsi endala ababeera mu America mwali mulese yaani mukulembezaani banange bintu byakwewaana tugende Bungereza abangereza bo bayinza okugamba omuntu omu nti the first president wa Uganda yaliko the first president wa Uganda Ssekabaka yali Bungereza oyo ye nzikiriza bo baali baleeseyo omuntu omu abangereza abakanada teri nedda abakanada tuli mu bintu byakwewaana bwewaana buli muntu atayipingawo omuntu gwe yali kwegamba ensi ye gwe yali ereese nga akola amawulire bannayuganda ababeera e Dubai ababeera e Turkey ababeera e Thailand Malaysia Singapore mutuwulire nammwe mwali muleeseyo superstani ne bagamba nti oyo nno ssebo yabeeranga Dubai ng'essaawa zino ye mukulembeze w'eggwanga tekisoboka bannange twaliwanika ebbango tebango twaliwanika bannange bintu tuli mukuwanika babango byakwewaana eno video just yakwewaana nawe weewaane mu ngeri yo nzimpaana Sweden kubanga gye mbeera era ne njikolako research mu ngeri eyo bannayuganda ababeera South Africa mujja tugamba nti nno mulina zzali teriyo mulala bayinza okutugamba Onyango Onyango tabeera South Africa Onyango akolera South Africa naye nga abeera Uganda naye nga akolera South Africa ne bano benjogerako babeeranga Sweden era abamu balina obutuuze obw'ensi ya Sweden imu ababeera mu nsi endala mwaleeta baani n'osanga bannayuganda ne bagamba Sweden ndowooza kubanga babawa yintaneeti ya bwereere teriyo yintaneeti ya bwereere mu nsi ya Sweden sikiwulirangako ne baliwo abamu bagamba nti Sweden ndowooza balabika wagenda buli mugezi ndowooza buli mugezi agenda Sweden abasigadde bannayuganda ne bagenda keyo mu America ne bagenda ke Bungereza ne bagenda ke Canada ne bagenda ke Dubai South Africa what nedda ensonga eri nti bannayuganda fenna bwe tujja e Sweden abazeeyo obwongo bwaffe atmosphere gye tusanga e Sweden eto tuula ku bwongo bakukanika olya bulungi osula bulungi bakujjanjaba bakusomesa obwongo ne buddamu ne bukola n'obeera ng'omuntu ali newborn bannayuganda babeera Sweden babeera bakireereese nkugambye ffe twaleeta pulezidenti Milton Obote imwe bannayuganda babeera mu America mwali muleeseo pulezidenti ki imwe bannayuganda babeera Japan Canada mwali muleeseo pulezidenti ki ababeera e South Africa simanyi UAE n'ensi endala mwali muleeseo pulezidenti ki ifara Sweden ne tuleeta President Yoweri Kaguta Museveni
imi wana Uganda wera mwusenda la mwalimu lese president chi ntitetulina au netuba kuba chikumi kuchikumi nga mamuli ku zero okudaka wa Angereza boba leta yo the first president Sekabaka Mutesa netuja netugambo ke kari tukirida kukuleve ndale ya wansi tukenze ku prime minister bana Uganda wabira mu America mwalimu lese prime minister chi nti zero bana Uganda wabira Japan, Canada, Tsimanyi wa mwalimu lese China nti zero. Bana Uganda babera mu Bungereza mwalimu leseo prime minister chi nti zero. Ne Sweden mwalimu leseo minister prime minister chi. Super minister amama ambabazi. Ebango twaliwanika ebango. Ndi nono twaliwanika banangi. Ebango twaliwanika. Njagala bana Uganda mwechetegereze. Nti omuchara. Acha sose. Okubera. Minister w'ebyobusuubuzi. And Amelia Chambadde, mama wa Gwanga, yabera nga wano Sweden. Mwaba Amerika mwari itani. Aba Angereza, boba wada wadako. Aba Angereza manzo gama nedda. Nafetu wale ito mchara, achasoso kubeira pilot. Mu East Africa. Mama wini byanyima. Echo chitufu. Kwe gamba, boba Angereza ye wada wadako. Netugenda ku music industry. Nitugana kia atu keku level endala entertainment. Fetuwa leta file bongo le rutaya. Tulese Maddox Peter Sematimba. Tuina Sabena Dumba. Tuina Ricky. Ebango na aliwanika. Netubuza mwela na Uganda kabira mu Amerika. Mwalimu leseo muimbichi. Nga muna Uganda nti zero. Bana Uganda kabira Canada mwalimu leseo muimbichi nti zero. Bana Uganda kabira Bungereza nti mwalimu leseo muimbichi. Nitua leta ba twins. Okay. Mwaleta kukuwa twins, ni wakuwa ruimba, ni nuwe Uganda, ni ba Uganda. Echo chitufu. Baba Angereza, baba Angereza ba wada wada kwa wagenda kugamba. Mwenye tulinyia, mwenye tugenda nga boba tutuwala speedy. Nihila tuchara chila. Ifa baba ile Sweden. Nihilugamba uke. Bada Uganda wabele South Africa tebalina. Baleta, baino muimbi wa wabamita Zari. Ndi wanda Uganda wabele mu America, baino muimbi wa wabamita Donizera. Ndi wanda Uganda wabele Dubai. Simani muhimbi ya nawe la Dubai. Ndipana Uganda wabira simani mwagono msiza fezi nendale za Schengen. Ya zi Germany, zani tebalina. Teri muhimbi ya rio. Njoke, meru wachi Sweden ni nirajia, tukirile kurevo. Du wachi Sweden ni wava ban number one bloggers. Bala wikabafuna internet ya wereri. Abo tebalina vya kukora. Majoveda mubasa suri la biruzi. Meda Awa chile ilese, nida, teri monsimu ono chile ilese mugezi, bachile ilese mundaba vila basiru. Uwe chitegeira, e Sweden, buleta yomu tuwegu, baja guku wabu yebati. Bagujemu, bulichintuwe chilemu, obere newborn, obere vajini, mbuongo. Mbuongo bulikatu konoi na kuyi ya woti. Uwe chitegeira, atete muhila vila, Sweden, yensi ekyasinze okwe exporting music mu Uganda bintu byakwe wana Sweden yensi ekyasinze okusoma the most land country munsi yonna twali wanike bango ne bango twali wanika kiri Sweden Sweden yensi ekyasinze okubeera nti yesinga mu eddembe ly'obuntu omuntu watoke Sweden agira mikono na wanika bwati Fetwe ya gara tulinga bali ku jajja fe. Noyo ya. Jajja njagala chikaji. Jajja bampe kuji. Jajja bampe kututa. Jajja atena ulidewa na wanuma. Eyo yensi jiba yita Sweden. Nti ife. Tulinga. Omwana ali ku jajja. Ife tuliba zikuru. Fadangi tuwaliwana. Tulimu kwe wanabwe wanyo. Igualine nugu. Guomanyi. Bela ni nugu yo. Nenga buli muntu awane ensi mwabera. Mwetugende Bungereza boba wada wadako. Kubanga mwa bloggers bali na lita live kagwa akankaniza internet era ye mukyala. The number one lady blogger. Mwana Uganda bonaba bere bulaya. Bungereza eyo etutwala kaguddeyo. Kubanga ne kifecho twali kyaga defa abaswidi. Twagala fetu batubera no mukyala number one blogger. Ngira kwe chiri mubasajja. Mbagambi bintu bya kwe wana. Nawe we wana alieyo. Banda Uganda. Arayimbi.
abali e Uganda. Bobera nga totuka nga komonsi ya Sweden nga bakulesa okuyimba. Manyoli upcoming. Ifabera Sweden ifeka kunguta. Akagama ndikati oyo alabika muyimbi. Kyovola banga abayimbi bangi bafa. Nanga tali nyanga ku kigereke munsi ya Sweden. Abayimbi bonna abazeeke Sweden umanya bafuba bayimbi. Ba twabakuba mu stamba ne lugamba okay. Kubanga muganda wange fetu sengejia ne tupima Sweden. Kati bemuma lo kugenda ne babagezesa wa America ne mugenda ko mu America ne muyimba. Ni mugenda zi Canada ni muyimba ni mugenda ebungereze musiba mugenda yo eringi yafuka masaka wabayimbi ni mugenda asimanyi buli wamuje mugenze Dubai South Africa kati jebaita apex ye Sweden ero muyimbi bwali nyange ekigereke munsi ya Sweden omanyanga njo yafuse muyimbi e Sweden ke kasengeja ngamulaba amata ne bagagira bibati era buli muyimbi gwe munnabitoni Adana tuka kwa Sweden ni muganda wangi. Gendo ufuwe mindi. Atenga wega ilani muka makatunda. Ebango tuwaliwanika wa Sweden. Ntina fe tuwaliwanika. Ba comedian. Nkugambe fe tusengejia. Nenga banji bagenze bungereza balinga bijanjaro. Ba comedian. Bagenze Amerika balinga bijanjaro. Bagenze South Africa simani Dubai. Bagenze Malaysia simani uwa. Ne Sweden ni keikasengejia. Gwe comedian ya tajanga kuchigerecho. Nichikuona kwa nsu ya Sweden. You are upcoming. Bana Uganda babira mu Sweden. Bonna bagezi okusinga bana Uganda bonna ababira mu America. Bana Uganda bonna babira mu Sweden. Bonna bagezi okusinga bana Uganda bonna ababira Canada. Bana Uganda babira mu Sweden. Bonna bagezi okusinga bana Uganda bonna ababira Bungereza. Duachi kuba fete tuogera luzungu. Gwe badiriza mu bojja mu nsi zino. Gwe musajja mukuru nga Edimizaya. Ate notani ko kuogera lu Sweden. Ennimi ezo okuziyiga babeera ba bwongo naye ng'ate bannayuganda bagamba sina kagenda kutuula mu kibiina bwe nali mu kibiina nasembanga ate ngende nzire muntu nsome ebintu byekikulu olaba saali kwata nga ndi muto kanneegendere mu America gye boogera oluzungu kangende Bungereza gye boogera oluzungu sina gatuula mu bibiina kangende Canada oba kitege abantu abajja mu nsi zino eza Schengen ensi abiri mu mukaaga bonna babwongo bonna babeera redi nga baagala okuzuula ensi bonna babeera baagala okumanya y'ensonga lwaki mbagambye Sweden y'ensi yokka eyaleerese kuba pulezidenti mu Uganda yeerese ba superstar mu kuyimba yeerese ba superstar mu kusamba omupiira yeerese ba superstar mu blogging kubanga be bajja eno abajja mu nsi ya Sweden bonna babwongo bamuvaala bali America. Muvora tasobola kubera Sweden. Doni zera tasobola kubera Sweden. Zali tasobola kubera Sweden. Eno video mbabuli yamekuwa tuli mukwewana kuwanika bango. Nti omuyimbi atanatuka ko mu Sweden oli apo coming. Omuntu ayewana nti atambudde ensi. Nga tonda linnya ko kigerecho mu Sweden. Tonda funa ku visa ya Sweden. Tonda funa ku visa ya Schengen. You are upcoming traveler. Sweden kika senge jakensi. Tewali nsi ndala jonza genda funa mudembe. Ebango twali uwanika. Twali uwanika. Banange twali uwanika. Kakati nuna mwe muli uwanike. Mukole video muli uwanike. Namwe mutobuli debi mutu singa. Faba Sweden bango twali uwanika. Atamula bulungi Rita, Rita, Rita. I'm blessed. Slender Rita. I am blessed. Rita, American Haiti Rita, I am blessed. Wabantu Rita, Ayagalabana Rita, I am blessed. Wachisa Rita, I am blessed. Edeniza from Etiana, blessed touch records, I'm blessed. Ready, say, I am blessed. Rita, gola bika fiti nyo, kulia kula baka kwe pikira. Rita, zonjagala kutualeka, ofumbire toke. Rita, ngola wika fiti nyo, kulia kula baka kwe pikira. Rita, zonjagala kutualeka, ofumbire toke. Mwana muwarono kwengamba, Rita, ya kula bolonji. Bandanga, kogera bolonji. Nesenga, ya kula birunji. Alina kainda kechiraru, ensingo yebisera naba yamaso agendigi ono yibanka yebyama byange alimu
future yabana bangi Yemusa wangi Atera sichulite yangi Yeroya wangi Mama wabana bangi Sukari wangi Atera gwemunyo gwangi Richa ngola vika fiti nyo Kula kulaba kakwe pikira Richa zonjakala kutwaleka Ofumbire toke Richa ngola vika fiti nyo Kula kulaba kakwe pikira Richa zonjakala kutwaleka Ofumbire toke Mwana muwaruno we masaka Amanyo fumbe tigobe Amanyo fumba litula Amanyo kwa roguli Nayo geza simbo Amanyino kuzengo ye Banange peye yerusa Omwana likunacho Richa ngola vika fiti nyo Kulia kulaba kakwe pikira Richa zonjagala kutwaleka Ofumbire toke Richa ngola vika fiti nyo Kulia kulaba kakwe pikira Richa zonjagala kutwaleka Ofumbire toke Banange Rita Atamula bulungi Rita Rita I'm blessed Slender Rita I am blessed Potable Rita American Haiti Rita I am blessed Wabantu Rita Ayagalabana Rita I am blessed Wajisa Rita Rita ngola vika fiti nyo Kulia kulaba kakwe pikira Rita zonjagala kutwaleka Ofumbire toke Rita ngola vika fiti nyo Kulia kulaba kakwe pikira Rita zonjagala kutwaleka Ofumbire toke